Inabye nagaliranga nebo bo yagala nyo nebo weyambula nebo wekalakasa nebo yogera china bigalira sagala kumanya ngenda maso nababulira kema bega kamba bulire mbajukize nabatali wokati bakitegere nze manyo okufiisa omuntu omulamu amalalo gene ngateka kono omusalaba kubanga abadde mu Kristo oba abadde mu Kristayo nga ne bwombuulira eby'omuntu oyo bye yanjogeddeko manya emizimu gye gyayogedde kuba yafadda mu bulamu bwange. There are people who do not exist in my life. Nga nakuwuliriza ekiseera ekimala naye nkizuula nti gweoyina butwa bwokka ate na buli ky'oleeta buli ky'opulaninga kyakundisitroyinga na kudisitroyinga future yange kati sikwononerako budde bukya ku makya ne nga nti omaze emirimu gyo ziikibwa beera mulimbo beera mu malaalo beera eyo nensimbako n'omusalaba omwoyo ogwo Katonda agulamuze kyayagala kati nze nenkola ebyange ne wabaayo abakyakuwulira bawulira omuzimu gwo ne bajja ne bambuulira yagambye bwati towedde ne bagamba yafa yafa dda ogwo muzimu gwe mwawulidde bw'abanga mulamu mbeera Kanani buli lankyawa ajje olw'okuba yafa era tasobola kujja kubira mukama engalo ez'amaanyi eri abantu nga tebana kye baŋŋamba kubanga baziikibwa dda soonoona budde bwange ebisumuluzo byange mukama yandaga nti yalina kopi nange baneeno tonyooma bisumuluzo keys symbolizes two things authority quality power and wisdom. Two things. Bwolire emererwa okuyimirira ku magezi go bajja kuzunza paka le bali kutisa amagezi go kisumuluzo kya bulamu